Ate mwatu buli lucha omukulu Bobi Wine ayongera kufuna influence mu nsi yona na dalamba kulembeze abenjawulo. Ate mwatu chadachi gwe jogwira mubuji abala nebagwa mbikopo wabula ate ye omukulu Bobi Wine ye yongera kubanga agwa mbintu. Omukutu oliku Progen Media na gamba video soka ngano jilikinga. Ate mwatu netubanga tuwe yongera yo no commentinga endooza yo ngomaze okujiwuliramo ensonga ziba za maulire na yentumira kubali ekata e Jordan e Dubai abali e Saudi Arabia abali mu Oman nemba gamba nti moli big nyo. Yes, ate mwatu ichadachi omukulu Bobi Wine ayongedde okubanga te alaga amanyi ku lukalo olwa Africa mbakulembeze abenja ulo. Ate chadachi waliwo conference egendo beda wali mugwanga eri America. Geno conference egenda kubeda mu bantu abavuganya government oba bali kuluda oluvuganya government ezenja ulo mu mawanga atano mwana agali mu Africa. Ate mwatu basobodde okubanga londamu ba opposition abama nyiboka ngera balunze abantu mwenda mawanga atano mwana mulukulukalo luno olwa Africa. Anayate echenkizo oba echenja ulo echabadde mu kulonda kuno balunze abasajja emmekete omuli ba Julius Malema abasajja bali abomutawana omwerere abasajja bayitirivu be balunze. Nayate mwatu echasinze okubeera ddala echenja ulo era echewunyisiza nnyo abantu ne bagamba ebyaddala omukulu Bobi Wine yeyongedde okulaga nti amanyi aina mayitirivu nnyo. Bagenze okuweyinga bonna bonna amanyi gabwe mu opposition nga teri asemberera Bobi Wine nga teri amwenkana. Ne bagamba omusajja ono nga azitowa nnyo era essaawa zino mu bano omwenda abamanyi betulonze okubanga bakiikirira aba opposition ku lukalo olwa Africa wali mu America. Ate mwatu ne bagamba omukulu aina okwogera ku conference eyo agenda kubeera Bobi Wine owulidde agenda kubeera omukulu Bobi Wine yagenda okutuula wali nga omunene ayogere annyonnyole bano bonna nga ate nabo baavudde mu nsi zaabwe nga buli omu yesunze bagamba be banene naddala omanyi Africa erina amawanga atano mwana kati atano mwana ne bajjamu abasajja emmekete mwenda kati mwaba basajja emmekete omwenda ate ne bagamba kulika abasinga era ne bagamba iyoyo omukulu Kyagulanyi Robert Sentamu era yagenda okubanga ayogera ku conference eyo gemanyi agomuto yo Bobi Wine nenga fetu gamba updates tuba tuzikutusako likinga commentinga era subscribinga.